ati ewa shala nga tosha ina hapa taitukuwa basajia mana. Na iya mida ati ewa basajia kuwanga wachula tosha wa mana. Bia ibiriwa. Bichia mida ati ewa wachala wa mkubanga tosha wa mana. Bitu binji nyo. Bia mkendo kubanga muma nyanga wachala. Ulata kuwa demana. Ngoma ya yensonga nkulo boi nukuchusikiu samu. Abasajia wala wanga mchala utakuwa demana. Ngabu waji kuwa dola wanga mkaka. Manya embera ye. Mchala tisakujomu isamu. Teba nuji wa wami tubia boi nukubanga utukiriza. Ngatobi tukiriza wanga kenji ntokola shi. Tewefa koso uririza mitu bino. Ngomusajia alio wa mwanyi nazari yo. Obedengo kola chi. Ngomanya mitu bino obedengo. Kusakusamu, omuchala jakuwe mana mfuru swingi. Kumino nyangenda kubanga njogerako. Bia bimwe bile mesa wakazo kubanga kuwa emana ye. Obela ngo kaka mkake okuwe emana ye. Bela ngo teleza mino nyangenda kubanga nkugamba. Mucha kuwa muangala mbufumbo. Abelenga ajikuwa. Wana wajagali deatenga musanyufu. Ngate wali chimugana wana wabiteleze za wangange. Omwami alieyo. Nsao uliza video eno. Obelengo sharing lako muna. Tawa omuchala waji ulide. Jisharing lako mwanyoko. Owa mtu yena. Gula nga kola chi nga tanka tanka mufumbo we nga teyefa kongo omwami ato mchala kaweleze mwami bo na wame namwe wama nyobuba weleza mbenga mkola chi mchi usamu nga mwete leza wanse yo wambu lichimika mchi usamu nawe kamusindi kajakuta gira gambe mchala wangagala mkule wetine wenti taja kudamu kola nsobi na yenga hello everyone it's me and I musao maso bambi chemba sewa mbele mikwano java chala bamwe oba abachala mbele mikwano java ami bamwe nga mwami wo wanakole chi chintu owo mwami mchala wanakole chintu oje mugamba street mugambe baby akama kaunya senyo wawe era bidemo kitaka senyo mugambe kakano ne waloko gama ngatoli mukwano bose wana kuba emigo naga toma nyira nga sigonda giro kusenya akama kan kale kavunde ne walaye mukwano kwa gabana nga street ati gwe bale kunzi jukiza kwa mulasoro umuntu asokola chi asobola okwera bida oba chintu chona chabayera bidubo kunaba mugamba baby wamaite wanabye onga okay oloso nozi jukiza mbadde nkoina nyo abaje kola chi nga kwagala belenga kufako ebintu byakola aganda byakuteseganya wobera mukwano gw'omwami wa bannange buli kimu kinyolanga brother wala bango mwana wabanga wala bukimu nga buli kimu kyakola ki kyaterera nembanga temwina seti nemba muzirina naye ensonga enkulu kukwategeera kutegeeregana ne wona afuna nino gamba ona nemye nina nga tutegeeraganye naye ojja kuba tukya kusokutosa kola ki kikwasaganya n'omwami n'ofuna omulala nina nga tusobola kukwatagana naye nga gwakola biri oli neera nga byomukoze ogenda kukwatakola ki tusobola kukwatagana beya n'oyo gwamanyire dda muberenga mu zimba zimba nga mukitereza nga mukinteka machina nogo nga bulichimu chiba kuchadala ekisookera ddala omukyala buli gw'omuzina n'otamumazisa kimuyisa bubi nnyo abayinza okuloza inayo gozina zina ebbali wabolabalaba buno bamazisa wona amazisa mukyala wo tajja kubanga waka wakajja kubakola ki akulaba muvaliyo nga akuwa ekitiibwa bulungi kubanga buli omumazisa kiba kyakabira watricks ezimazisa omukyala n'obwo inembolo tinobwo inembolo nene osobola okumazisa mukyala wo bulishimu na chiteka weda kutubu chano yange menyami no msamu mase uwe subscribinga bulichenteka wakurachi ojifuna bulu njinyo no wango ita mchota ya gade kula wango chiteka chiteka nino chisamu nechiba nga chukuyama nga sulo kuma obufumbo go weli wadaga no wango sulo kwa janjewa no tabeda mkubona abona soma zisa mchala wo tajia kubanga kula chi nga wanka wanka na mchila midala jiba sula kubanga wama mazisizamu na wawa style njinji nyo nga puita zeo deep bulichimu na kula chi na chiba wakena ngo ita muvideo zina teka yo kumisa manyabi no msawo mase ojja kuba ofuna buli kimu kyewetaaga buli kimu ngeza ko kubanga nchi batera yo kimu kyemwagala pozi nga tuyagala kumanya na kuyiga era wo tokola chi wogendo okuba sobera ngo zita mo sobera kubanga okuma ufumbo bwo omase mchala wo ate chirala abazina ebiruma mu malaga sobeka usobesi mu soboti banange mulikira wo kubanga musobeka bachala mu misoboti nga jibaruma nga gozina mu kifo kimu ate abaina zino zikoloba funa kasta oyo gulole chi embolo ojikule boti awo sokokole chi obere ngo sokola kusobeka mchala wo musoboti abere mpulapola nga aguli ambusonda bonate nga nyumira nga wakulagirira ekintu kya kwa chadala ekera kozina mchala wo mu bufokola chi ebitalimu ebimulumo bulumi atengo muzia muzikiza tunula kumana ojirabe ogame katika kolechi kanjiwanjula kanchandi kamenti yajikozeko bane nayi kanjirabe ko
nga enyirira n'ebimbeera mu nzikiza nebanga kolochi nga mwebise webisi sikiwambu n'omusoboti tojja guteeka bbali ate mukyala w'omuteeketeeke oleke kubanga ozina mumanankalu oleke kubanga ozina nga bimuluma kubanga emana ebankalu abamu bakazi batu abalina amazzi naye mwe mbatemubateeseteese obo nebakolaki ne babanga bakaze nga temubamazeeko ka stress nga kugamba bali mu bbanga webati okubakoze ki ovuddeeri olinya obukowukowu muteeketeekenga nabakolewo vidiyo ey'okuteekateeka omukyala wo obeere ng'okolaki ng'oli wakabinyo ne mukyala wo ng'akyenyumirizaamu beera ng'osubscribinga nga buli weeteekayo obeera okolaki okimanya wonaasiba okusabusaa kumanya bino musawo mase oba ku youtube channel yange manya bino musawo mase ogenda kuba osuwa bingi tewayagenda bikubuulirira ojja kuba ng'oyagala obimanya mbukulu oba ng'otuuse okuwasa omukyala mutandaba kuwasa obeere ng'omukyala akulekawo okolaki tewamanya bintu bino kintu kyangu nnyo bw'omanya oba n'okotapaenerwapanawo noba ng'onootingamu by'oyagala kijja kuba kikuyamba nga tolina gwebuuzaako ogende okutuuka okuba ng'osobeka nga buli kimu kikola ki kikwanguyira ate ekirala abaami ekibalemesa obbawo emma n'abakyala bamwe aba girlfriend bamwe temwagala kubawa ssente temwagala bawa ku birabo temwagala kuba nga mubakola ki mubalabirira mu ngeri eyogombesa ne wobanga like olina ssente nga kwegamba gwe oli mukono gamu tosobola kuba ngaokola ki nga weefanga ssente wozikwatako ogenda n'osakalamu ne ki ne bamama ab'ebbali bannange si kirungi genda at least oba okyakale okyakale naye omukyala w'ewaka beera ng'okola ki nga gw'osoosa nga yennamba emu aba girlfriend wo nga yennamba emu togula motoka nyo ya bbeeyi nga mukyalawo ne sapatu tagiyina mu kigere nga yeyokola ki ng'asaba ya neiba bannange si kirungi kijja kulemesa omukyala oyo okola ki okuba ng'akuwa emmana kijja kulemesa omukyala oyo okubanga ng'akuwa emmanawo bulungi gwe wonaabeera nga buli kimu otomufaako nga yeyiyawe ya mukazi wattu nga yetetenkanya nga yekuŋŋanya kuŋŋanya gw'ogamba nakuwata emmana bw'anaaba agikuwadde n'ebijjako byampaka ng'atuula muli mukyamiri ng'akuwemera namuli olw'okuba yakola ki talina kyakula yakuzaalamu abaana naye singa tekiba abaana aba asobola n'okugenda so munnange beera ng'omulabira ng'omuwakka ssente n'oba nga muli baabwe atlisiti nga z'ofunyeewo zisobola okuba nga mutetenkanyako nemba nga muterekako nomugaba bebe swit ati dalingi munnaye nakozeeyo zino neyekola ki naawe yiyayo kano ng'alaba ddala ofaayo ajja kuwemera n'omutima omulundi ogu ng'asumulu kusenga emmana erimu amazzi ate ng'agiwomeseza naye amugaba tebawomesa tebalina amazzi tebalina apatayiti mubanaagejjaluddawa nga tusobamuwa ssente gula ddagala amazzi gugula ddagala apatayiti kubagula womya bannange nga talina kyemukazi tekyakkola wabula ng'ali awo mwe ku ssente abazirina babeere nga beekolako mubeere namwe nga munyumirwa muleke genda kuwankawanka ki n'abakyala ab'ebbali ate abakyala ab'ebbali kyembamanyiiko bo balunga bulunzi kintu kirungi omutayinza kubanga akufunye ng'alaba olimu amagezi ng'omwaka ajja ye atakulunga atakuteeka mu ki mu kacupa n'akuteekaawo n'akusimbaawo ng'oli kuli moti ye bakkontolinga bukontolinzi ogamba baana baki oba gundi yabaki so nga baakola ki abaana bo n'obalekaawo n'akusiraanya n'akola buli kimu takusiraanya mbya ssente wabula famire ogyerabira for good bannange beera muki olw'okuba oyagala mana eri mpunde mukyala w'omuwunde muteeketeeke mugulire buli kimu ekyetaagisa ekirungo ogambe mukyala nokola ki yannema oba wasenga woddeyo omugambe munnange senga omukyala amuguyidde kino nakino nakino buli kimu ekyetaagisa naye omukyala agaanye awo oba oli waddemba kola ki okufuna omukyala omulala naye oba tobimukoleddeko nga gw'ofaazirize baawunda ebda gw'omuwa ssente oli gw'ofunye ebbali n'agaa neekolako amazzi n'ateekamu okusupu n'atekolamu buli kimu n'akola ettama gw'ate ow'ewaka ate ow'ewaka akuzaalidde abaana abalungi nga batomufuddeeko ate nga yasaanidde bamera nga taami mwegendereze omukyala ajja kuloga n'emmana ogaana okufuna ssente omulundi ogu gumu kuba kaanaagikubamu lwakuba tebakola ki tebakimanyi kaanaagikubamu n'engalo ze zino ttaano sikiwamu n'oba binaaba birungi kaanaagikubamu ati ng'omunyiizizza ojja kulaba ekinaddako naye nti nabo babanga balongo sabuli wonaabeera nga tomufuddeeko ojja kubamuwa situreesi ate situreesi mbi nnyo okuba nga etafiiringi nga buli kimu kifa nga naawe wakutuukako nga takyalina kyakwagaza alabaawo kiwemmeneku kwegamba amazzi nga gakaze ng'emmana yakakabukasi ekirala abakyala babamu emmana kubanga mubeera bakyafu wansi eyo ebizanga bijjudde ate nga n'ebyoya bino bimeze ki bikuze nnyo ate nga kyayisa n'okuleeta envyoya bibumbi bifuukana ya bulawuni kwegamba nga tebitegereka ng'owunya ekivundu omukyala agenda kutuka omusuluwuli bw'ati ng'ansikayo omukono nga gukyuma bannange kubanga oba wafuse okuva ku makya paka kawungeezi togenze na kadomola
obavuze motoka from Malaba tumbalala nga kugambo zofu kofuka mkubo paka watuke waka ogatuke waka kwa jamba tumchala kwa damu seru wale utukize webakiriza ngoonye chivundu ngarachina mangana ko ngojeke chivundu ngolimo utuyo tuyo kugawenenga tutegirika esati neonga eunya bubi toya gala kunaba omichalo ya gala kolechi ogendo mtu kako nga inema ambichi omobite kusola kwe sumulanga kolechi nga yaka kabweka singo kendo musembila nga yayongenayo kugamba wele mbela nga mwesi kagana muguwa olukwa tana chakula wa muwasa na malaga teka wa muna imanaye omalega zinazinamu muna ngegwaja gale nyo na yenga yubi omkosa tebinyumia na mazitega sopo la kunja neka feeling wa dakamni wa waina mchimu nga tewali chijia mwje kocho agendo mwo gede na mwo ogendo mwo kwa kisi woti banda yechi ogendo mwo kwa kisi woti obana kubango mnyoge wati kululimi kubango mtuwane wa mnyoge aude mwji na obu simu kukula chi bwe yonge na kubanango uli nemi nembe kukula chi ngoli kumamuonga muyonjo bulunji nga neyo wa unye chivundu nga ogena mtu sako utu mangataga na mwo gede na mwo kula mkuzi kwa tinga utunuleri nga uli nye changa ugambatunu ya badechi oba inewa msanja kwa ya gade ne yenga tewali nga gwechi zivito soko la kusenya banango ino kusenya chi kumachene ka unge zoene saa msango funyo ude ngogena kuzina mchala wo senya kumanyo wenenge mero jam juwali de ogeno kutuka ngo kisinga mchala wo oli minga lukola chi nga ruse ya musele zi chava kola ne wase waba wasitukanga chi wasanyofu kise zuba nange situ robu swani kwa mtu wa kisi inga mchimu chukula chi chiba sisanyofu ne wase wasanyofu kubanga wakola chi umsingi jawa ya gala njaba kwa hiyo video kisi inga obelengo suwala kubanga situ robu swani mulabenge jo ino kisi inga wa msajia wo obelobu swani inga buwe yonge lako na ye ababa yonje woka awasenya amanyo abefako abela bidida siba na waina kamuaka chumuka nga kuwa gela kubo gezi nga mbe kubiaka distance ngo uri ofa chivundu wanzu gatiti sitata wabana neo wana wakuchi buta kulagana buta tesa msige tosu ula muga ambako ngo umuti alinga sasi nga alinga sasi usasi ngo umwe wala buwe wazi bandange sachi kunja wasenja mkulachi mubele nga mbe yonja mubele simati na mga bachalo kulachi oramu edu jatecha mochi tukawo chiti lo msige na kulachi na asima mnengugu ya na agenda echileche wachala nga kubanga bakaka mkasa mkaka wakake okuba wa emana kwe kwende nyo okunji kubanga mbanga mwenze nga temu chikwese nga mchala utamwade respect wona yenda nga ato chimukwese tishijia kuba tichukula chi tichimuluma kubanga chata labia kote chimuluma banange bela nge sima tiso jiteka mpassword owa guo kwanye guo yenze komu nange bela ngo kula chi guo mgamba nkubile simu ya misana nga ndi kumunimo usako sawa kumina bili pika kumacha tuankubila simu wapaka sawa nga bili paka wenvayo wapaka wena kubila muba kontroli nga simi bakula chi siwa waino bafuga mpazi mune wa malo kuteka mwe dawa ya dawa kwini awewa bibize kubanga uwele driving a crazy nuba ngo kula chi nga ya kontroli nga ya waino kubesimu ya waino kukamato mwa sente muwe sente necho nga nishina wa kutuka u omchala mwe respecti nga tama nyanti wayenze aufini nga jakuba ajifuna kwe mane uli wana tegeda agamova kusobeka msobote ili mujawe owa mkusaidi dishi gosubi da iya gena kubanga wafuna feelingi kwa unja kwa wamali zedo mikolo ngweno tusa kutusa chi kwe tukwe kwa asabie kwa sombu no chi kwe waso umuchali waka bela ngo mwa chitibwa atenga tuye ndo kuzanga kula chi nga wakula wawa na nga wakula ba mwini mga wabami ya bakulu enyo nga neba na weba tuso kubanga wakula chi bakwana ngo mwami wakwanye ne mtawaniwe wakwana kwe gama negucha wakira nga timwe wada chitibwa bikole owa mikule li wala tewali haba ganyi kubanga msa jarata makagamwe nenga temulaze wachala wa mbwena nga chiba luma wachala wakulaze chi bagumikiriza ne bagumikiriza atemu bionu nye bononyi mwebele mbenga mkwa tagana mwebenga mwe kumokufuwa wamwe mwebenga mwebala munga musa chimo mwebelenga mkola gana mwebene chi ne mirembe emirunji ese mjiteke mpate na password ngobo utuke waka jijeko umchala belenga kwa chi achimanyi de ate mchato kwa takusimi ya mwami kubango lonoza kubanga kona abigu wako bijia kuisa ubi maze miaka kumi ngoni mfumbo mwako go kumi nogu mwo gendo laka luda wa ngabano mazo bazaro wale kerani ugo gendo bawa tewale agenda kula bila mwana angagwe tewale agenda kula bila mwana angagwe kenyini nyini oba angagwa muzala niya jakuba alabi ya mkati mwa abantu mna nga bagala abana niwa wanga siya muzala nguwa mjawo neka jani na kula bila mwana angagwe wale mlabili de nga muwalawo wa mtani wale mkuzizamu niya mja kusigala mchi kakunkuna akatini tini ni wale wa mulunja atia tuko wila simu ya mwami atina ya itake wila iyo mwamuja kuma ufumba mwere mulunji bandange mbaga lanyo mwengu kusubscribe kutubu chano yange mwanyami na msa umase nchabala tina bitu bila mijinyo bienzize kuwa ngamba higiliza ate mbenga mkwa tebi tu minu mbenga tamukola chi nga watu tegede uza kumuno mgame sinisachi tegede msa umase ya gambi chino na chino neendi ya lida moja kuwa kola chi agonde zamu gulona ulabi bienjo gede no vile kao notu kwa sila ngobi ya gara nga tuwele agenda kudambi gamba muna angi wa gamba mbabu ulido
wabwawe ngo wabuna ku ngamatwa atega muna ye gwamanyi ayo sauti yu na ya atamanyi tega amatu obere ngo igole kukubanga wejisa mayami no msa umase ku Daily Motion ku Twitter, Instagram, Facebook, ku Snapchat msa umase I love you so much God bless you mbagala nyo mukama katonda wankumile awampero mkisemisa anechiro take care of yourself.